Okay, mbalamu zizako, mwebale nyo kubanga mtu govili na nze, waso Emmanuel, nzo vila mwini mwebale kubelo na jemu wanga lize minimu, mwebale jemu kwa saka nyanjona, tuba tumila kwa ntuba vuzako mwenda jemu sinzi lina. Agafe, ogwafe kwa kuweleza, agange mga manjige goge njoge de waso Emmanuel. Njaga lantandi kide kukunsonga eri mudiro. Muchimanyinti, waluo ensonga zo msango gwebi okulonda, ogwino kubela sotedi. Ngena kuzomezi 18 Chakulanyi senta presidenti wa NUP yawawa abiri omusango mu court enkuru ensukuru mu Supreme Court nategeza nti ayagala court yesazimu obuwanguzo president Museveni bwateekawo omusango guno ni wankubadde yaguwaba gwatandikirawo okuleeta emirerembe n'emivuyo era abasinga mukimanyi bulungi nnyo akavyo kuna akali mu bintu bino ekisoka kya byonna okubalewa abo omusango guno Bata nikila okufuna obutakanya ne koti. Enzo kulumia njini? Ate simanyanga jo, ato obujulizi bugani ndua. Luli baganyo kongera. Kwa gamba, dissatisfaction no obutakanya bunji wakati wachagulanyi ya wabo msango ne koti jia wabamu. Emboza wike wede muazi da wanonga owe njidolo, ifani mila ganti yaliko mstate house, ni wankubadeba haduse ni machadi meeting, hatuja tukawo. Ntidala chitufu ya liyo, wadiba sirisenga wabi wakanya. Chitufu ya liyo, nini njatu kama vuli nisonga chiba liyo kusinza kubi watu gambi. Tucha hali wano. Kati, chagula nye, ne team ye, baga mantiba genda ku withdrawing amusango guno. Olebi ibiganye, basa bubujulizi wabuweyo, koti ibagano kuwa bubujulizi. Baga labateke ye bintu, koti tebaganya, kuwa koti batekayo. Nibala banga mbutufi bibaba wabi la tebirimu. Baga mababe bubude butono okulopo musango, adesemu tebaba kiza kuwa bubujulizi, wabaina kuwayo. Obona solo kubanga obona basobozo kubanga bawangula omusango guno kati Oscar Tihihi ono yomu ono director legal director mu NRM ono yakulira department yebyamateeka mu NRM njukira NRM inabalo yazibayo okuli keke kiryowa kibonka kiryowa nabasigadde abageza kubanga balonira ku side eyo bano bagambi ndi Bobby Wine chagula nyi center keka mutanda Nava musango gunu, gwe yalupa yeke njini mkoti ya sukuru. Tebagenda kumureka. Bamu gambie, kageza nava musango gunu. Agenda kubali hirida sentezo na nobude bibata demu. Bagamba sibe etegifu kumureka, aine inengo musango na agujie mwenta. Bobi wene ensonga za wanga jemu okujenta mugunu musango, ya gamanti musango, guli very unfair. Ensali wajegendo kusali buwamu ya jida bila onda. Tenoba kutuka na kusumezi 18 na ye mbeleri mkoti tete gerikika. Tebaba ganya kubako chepakola. Ochitegende awali obuzibu. Boba gamba koti ekoti na mwami Museveni. Elabuli chimu chetambuli lako onda ziva waguru. Kadiba gamba wabitu use ya gamba anti agenda kujo msango mkoti. Aguze mkoti ya bandu. Koti ya bandu sinajima nyabulu unji na ye. Yatugamba koti yaba ndiye tulinze koti yaba tumanche inzo kukula. Kati omukuru ono yembera sofa currently ediwo akunsonga yo. Oscar Tihihi ne ba lawyers ba NRM bagambe Bobi Wine to cover musango guno gwaloba mu koti ensukulumu. Ojja kutunnyonnyola. Ero ojja kutulirira sente zonna ze tunaba tusabye. Awo no waliwo akabasaka amanyi wolo kulya no kombeso bani omusajja gambirawo uva musango twagala bilioni 5 watumalira obudde. Owoshitegera naye nkola birembelebezi n'ebinaddirira kakati yawo katubirine ndooza zekyendooza bayingedda mwayingedde ekintu kino mutobe nakyo paka lwe munakigusa bwe kinaabalemerera alhamdulillah tujja kuba tugendeddawo bwe munakikuba ne mukigusa weewaawo naye nga embeera mwe bali ku musawo gwa kooti esuubi olaba nga balina ttono abasajja babanyiga mu buli kkoona Yoneso woka, obwokitegera. Bulikono yoneso woka kati bobo no bagament temugeza ne mujja omusango mu koti. Bwemuthi drawing omusango munalaba. Njja kufuna akadde manyonyole muko ku nteekateeka ze bakoze ezokuwanga bajja omusango mu koti na lwaki kiri bwe kityo. Nze wose Emmanuel.